Alright, tubaniriza katona kuno lwaleero omukutu gw'oliko gwa online media z Uganda, Ntesokola Derek, yatuddewo okulaba nti nakutuusaako ensonga eziba zigudde omugwanga lati Uganda. Naye nga mbajjukiza abakeiso labo products nga bano bo basalawo okuba nti nobayamba omwami saako gwa omukyala, naye ng'ensonga zezomukisenge zaganira ddala. Omwami akubako limu n'atambula, n'omukyala n'akubako limu n'agaana kati naye ddala ono oba namugyawo oba nayagala waaki nange simanyi. So omukyala oyo nalanga Rebecca mukubire ku noti 7 noti 9 mwenda mwenda mukaaga bina ajja kubanga akuyamba ku nsonga zonna zonna ez'omu kisenge. Balina kye bayita 4x4 minutes per play nakano kayamba erigwa omusajja okuba nti nomala essaawa nnyingi nnyo mu kisenge n'omwagalo waawo. Saako gwe omukyala balina kabayalese baita kaita scotting powder, balina kye baita liver nayo oil eriggwe omukyala nabukalu. Akantu kano baakaleese okulaba nti no bakuyambako amaka ago galeme okusereba, kubanga omwami munnange wabanga tafuna ssanyu mu maka ayinza okuba munaye agendako wabweru eyo nafuna akaana kattwa akato akagezaako okumusanyu. So omukyala oyo amunonyeko ku noti 7 noti 1 mwenda mwenda mukaaga bina ekimu ajja kuba kikumalira. Saako n'abalopa free abakola lopa free mosquito repellent ne lopa free alarm therapy. Lopa free mosquito repellent ne lopa free alarm therapy ng'onya kuyamba okuba nti nno gwe aba akooye ate weetagisa genda mu gym no bwe weesiiga oyiro oyo akuyambayambako ennyingo zino zonna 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 eziba zikooye okuba nga zino zidda bujja. N'ebinywa bino byonna ogenda okuza okugenja ku makyate ng'ogenda okukola nga n'ebinywa byonna biri wamu maridadi sana. Saako ne bannaffe gwe tutambula naye ofisi sponsor waffe ye Saalongo Lukwata Muwonga asangibwa ali eri Entenjeru, asangibwa ali Entenjeru ku stage awo wenyini wenyini ku stage ya bodi eryawo bw'otuuka awo buuza nti nno ngenda wa Saalongo Lukwata Muwonga kafulu amukujjanjaba endwadde zonna eziremedde ku bannayuganda nomwe muli amalogo bakusindikira amasitaani ebyokoola. Manyi osobola okubeera awo, ebyokoola bino birimu types nyingi. Osobola okubeera awo mu nyumba naye nga buli ssaawa weziwera 7 enkoko eko okulima, buli ssaawa weziwera 8 waliwo ebikuba ku mabaati, buli ssaawa weziwera 9 waliwo ebiwuggulu ebikaaba. Kati ne babeera nga balina ebintu byebakusindikira okubeera nti no bikusiranya obulamu bwo. So Saalongo Lukwata Muwonga ku namba z'olaba ku sikuliini awo z'olaba kawo ku sikuliini awo ku logo ye ajja kuba nti nno akuyamba okuba nti nno ebizibu byonna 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 ebyo byemmenye omuli okuwunda abalongo athima sukaali byonna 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 aniya aba abikuyambako okuba nti nno munange obeera mulamu kubanga asiika omukono tasa. Kakati ke tulina agonako olwaleero yuka luli olunaku oluwedde wiiki eri nakusomera ababaka abazze balyamu Bobiwine olukwe, naye n'olwaleero ngezezaako okubakuleetera. Olutalo lwa Mpuga ne Bobiwine luyingidde ekisenge kya Babi ebyaliwo ng'abamasuuti bafunziza mukyala wa Kyagulanyi ku diiru za Museveni. Bwino ku babaka abalala abatunda abalonzi mu State House naye tumuyina. President wa NUP Robert Kyagulanyi Ssentamu Bobiwine akoneddemu online media z Uganda ku kaweefube gwe twatandise okulaga abalonzi ababadde beesiga ababaka baabwe mu paalamenti nti abasinga baabavaako dda nga kati beekolera bugagga obunaababeezaawo nga banyusa ebyobufuzi n'okusigala mu bulamu obulungi singa baddukira mu buwanganguse ng'embeera y'olutalo ebaluseewo mu ggwanga lati Uganda. Bobiwine akakasizza nti bannabyabufuzi bangi bamwegattako bwe yatandikawo ekisinde kya People Power omwava ekibiina kya NUP, wabula ng'ekigendererwa kyabwe ekikulu tekyali kya kukyusa bukulembeze bwa ggwanga bwayita obwannakyemalira, wabula okumweyambisa okubawa amasannyalaze okuwangula ebifo by'obufuzi mu kalulu akayindira omwaka gwa 2021. Bannayuganda banjalisa amasannyalaze gaabwe. Bobiwine annyonnyodde nti kituufu bannayuganda amasannyalaze g'ebyobufuzi bagamwaziseeko bwazisi ng'alina okugakozesa obulungi okubatuusa ku kigendererwa ky'okukyusa obukulembeze bwa Pulezidenti Yoweri Kaguta Museveni aleete
bwayita obw'abantu ba bulijjo nga kino kye kigenda okumwawula ku banne abaamusooka ng'omugenzi Dr. Paul Kawanga Ssemwogerere, Lieutenant Colonel Kiza Besigye, Alhaji Nassa Ntegesebagala bonna be baawa amasannyalaze wabula ne balemererwa okuggusa misoni ey'abantu. Bobiwine agamba, sigenda kukkiriza basajja abo kuyuzaayuza mu manvuuli ya Nuupu. Bobiwine annyonnyodde nti bwe yatandika ekisinde kya People Power, bannabyabufuzi bangi baamwegattako n'ekigendererwa kya kwegumako mu manvuuli ye nga kati batandise okukozesa obunnanfuusi okwagala okuyuza manvuuli, ekintu ky'atagenda kukkiriza era akimanyi nti essaawa yonna bagenda kumwabulira. Ono akakasizza nti bonna abaagala okuyuza manvuuli ye bakozesebwa Museveni ng'abasinga abateeka mu ssente n'okubasuubiza ebifo ebisava ddala. Okusinga oluna alusonze mu babaka okuli Abedi Bwanika, Oweekimanya Kabonera, Oweekitiibwa Mathias Mpuga Nsamba, Nyendo Mukungwe, Jimmy Lwanga, Njeru Municipality, Dr. Twaha Kagabo owa Bukoto South, Bashiri Mbazira owa Kawempe South n'abalala bangi. Bobiwine munyiivu nnyo eri Mpuuga. Okumanya omubanda munyiivu nnyo eri Mpuuga bwe yabadde agezaamu nga yeetegekera ebivulu akyagenda okubeerawo e Bungereza nga abiri Apuli yataddemu akayimba ka Nalumansi ng'agamba nti waliwo ekinneenyamiza, Nalumansi tonkaabirira, Nalumansi ky'obumanya tewali ky'okola kisimanyi, lwaki okukuta n'ogusajja oguwamba abantu bo ate n'amala n'akuwa obujja obugezaako okukuyigula? Bw'aba yakugula tumanye nti obwa simaati obeera ofeera bufezi. Nalumansi kiki weefeebya? Omukyalo oyo lwakweyerusa si mwerufu, ezo ssente zaakuwa? Wabula waliwo obwedda Bobiwine watuuka ebigambo ebimu n'abirya ng'atya okukuba ennyo. Tukuletedde ababaka abalala abakukuta n'omusajja. Wiiki ewedde Online Media Uganda yaleese bwino omukambwe ku babaka ba Paalamenti ku ludda oluvuganya n'obukodyo bwe bakozesa okulya mu Principal Lukwe nga bamutunda ewa Museveni n'engeri gye bafera abalonzi. Olwaleero we twakoma we tutandikidde okuyamba abalonzi okutegeera abantu be batuma okubakiikira ne kye baliko naddala ng'akawulo ka 2006 kasemberedde. Tutandise n'asooka. Omukyala amanyiddwa nga Joyce Baagala Ntwatwa alina omukwano omungi n'abanene mu NRM. Bwe yawangula omusango gw'ebyokulonda mu kkooti ejulirwamu ng'awakanya ensala ya kkooti enkulu e Mubende eyali erangiridde nti yafera obuwanguzi bwa minisita omukulu w'ebyettaka Judith Nalule n'abakooba, Bobiwine yafaayo n'amulabula ne banne abaali bafunye obuwanguzi mu kkooti obutajaganya nnyo buwanguzi bwe baali batuuseeko ng'alumiriza nti Museveni yayagadde okububawa olw'okuba yasalawo ensala ya kkooti. Ebikanga ku munene w'amagye eyayamba Baagala okumeggana abakooba mu kkooti. Ensonda mu Nuupu zitegeeza nti Bobiwine okufulumya obubaka buno yali ategeddeko nti waliwo omunene mu ggye lya UPDF ng'alina oluganda ku Pulezidenti Museveni eyali ayambye Baagala okuwangula n'abakooba era nti balina enkolagana ey'omunda ennyo. Ensonda zitegeeza nti n'abakooba okujja mu kkooti yalina obukakafu nti omusango aguwangula kubanga Museveni yali amukakasizza nti buli kimu akikozeeko wabula yagwawo ekigo nga bamuwangudde nga Baagala n'okutuusa kati akyatenda amaanyi g'omujaasi eyamuyamba okuwangula omusango nga yamukakasa bwe yali basinkaganye nti ye kyasuubiza kituukirira. Tekyewuunyisa Baagala kubeera n'ankolagana nungi n'abanene mu kibiina kya NRM olw'okubeera nti yali munnamawulire asaka amawulire g'ebyobufuzi okuva mu gavumenti n'opposition ate nga ne taata w'omwana we omulenzi munene mu NRM wadde nga kati baayawukana nga baabigo. Abaagizi ba Bobiwine basonze olugalo mu Baagala nga bamulumiriza nti y'omu kubalwanirako mukwano gwe ennyo Mathias Mpuga Nsamba eyali akulira oludda oluvuganya mu Paalamenti okuli obwa pulezidenti wa Nuupu ng'avuunika Bobiwine
nga insonga lwaki takyetaba nnyo mu nkiiko ezibeera ku kitebe ekikulu wane e Makerere Kavule. Lwaki baagala omukwano gubasaza mu Kabu ne Mpuuga? Tekyewuunyisa baagala okubeera mukwano gwa Mpuuga nga bwe yabeerera ku ludda nga bwe yabeera akulira oludda oluvuganya mu Paalamenti, ye yali minisita w'amawulire n'okulungamya eggwanga ku ludda oluvuganya nga batambula nnyo n'eŋŋendo ez'enjawulo bombi munda ne wabweru w'eggwanga nga babala ebyobufuzi okujjako Museveni. Baagala ng'akyali mawulire yataasa nnyo abanene abaaliko mu bukulembeze bw'Obwakabaka nga Mpuuga eyali minisita w'abavubuka mu gavumenti ya Kabaka Donald Muwenda Mutebi obutaswazibwa mawulire nga waliwo bwe yavaayo obubi ennyo ne munnamateeka Hassan Kasim Male Mabirizi eyali ayitiddwa ku TV ya NBS okwogera ku musango gw'ettaka gwe yali awaabidde Kabaka Mutebi. Mabirizi yawandiikira Dr. Akini Kaliisa akulira NBS nga yeemulugunya ku neeyisa y'abaagala wabula olw'okuba yakikoza bukugu nga munnamawulire tewali kibonerezo kyonna kyamukolwako Mabirizi n'asigala ng'akolima. Baagala mukyala mukozi. Baagala mukyala mukozi malirivu era akaseera akatono keyaakamala mu Paalamenti alina keyeekoleddewo. Ensonda zitegeeza nti aguze ettaka eriwerako emiti ana kw'atandise okuzimba ennyumba z'apangisa ezitemya ng'omuntu. Ebiseera ebiyise abadde asindika mubaka munne era mukwano gw'enfanfe David Lukyamuzi Kalwanga owa Busujju okuzimuula mbulirira era ye ali ku mulimu gw'okukyusa gavumenti ya Pulezidenti Museveni. Baagala yeewozezzaako. Ono bwino bw'atuukiridde MP Baagala awakanyiza ekyokulya olukwe mu balonzi n'abatunde wa Museveni n'annyonnyola nti akoledde abalonzi be ebintu bingi ate nga byonna akozesa ssente ze. Ono akkiriza nti kya butonde tasobola kumatiza abantu bangi bonna ng'abo abamutuukirira n'atabayamba olw'okuba talina busobozi balowooza nti tabalowoozaako ne batamanya nti naye abeerawo ba musaala ogumusasula mu Paalamenti nga talina ddiiru yonna gyakuba kugaggawala. Baagala yeegaanye ekyokulya olukwe mu Bobiwine n'asoomooza abakimuteekako okuleeta obukakafu obulala bwako n'alumiriza nti aboogera ebyo baagizi babalabe be mu by'obufuzi. Tugenze ku mbaka omulala Yusuf Nsibambi. Lawyer Ebert Byanja eyali akulira okukunya abajulizi mu kakiiko k'omulamuzi Katanzi Bagamerere akateekebwawo Pulezidenti Museveni okunoonyeza ku mivuyo gy'ettaka okwetooloola eggwanga lyonna yakunya omubaka Nsibambi nga mu kiseera ekyo yali akyali ssentebe w'akakiiko k'ebyettaka mu Kampala n'akkiriza nti ddala ettaka lya gavumenti ebiseera ebisinga yali gabira ku ddiiru. Ono yasaba omulamuzi w'Obugemerere amubeere wa kisa aleme kumusiba mu kkomera olw'emisango emingi gye yazza ng'akulira eby'ettaka mu Kampala ate nga abaana be balina okusomera mu masomero ag'ebbeeyi ng'ensonda zitegeeza nti okusimattuka ekkomera Nsibambi yasalawo okuyingira ebyobufuzi n'awangula ekifo ky'omubaka w'amawokota South. Lwaki Nsibambi yasulawo mukwano gwe Besigye? Ensonda ezitegeeza nti Nsibambi okuwangula FDC, okuwagira FDC ekiwali kya Mafabi ne Amuriyati n'alekawo mikwano gye Besigye ne Lukwago yakikola kwetaasa baleme kumusiba ku misango gye yazza ng'akyakulira ebyettaka mu Kampala ng'akimanyi nti Museveni okusanyuka alina kuwagira basajja be Amuriyati ne Mafabi. Omubaka Ssemujju alumiriza nti Nsibambi mufere nnyo nga ku lipoota ezikolebwa obukiiko bwa Paalamenti ateeka emikono ku lipoota zombi ey'ebyoludda oluvuganya n'ewagirwa Museveni. Abamanyi Nsibambi bagamba nti musajja ayagala obulamu obulungi ng'okusula mu maka ag'ebbeeyi entinda, okusomeseza abaana be mu masomero amalungi munda mu ggwanga nga Buddo ne wabweru w'eggwanga nga kino kye kimuleetera okubeera ennyo mu ddiiro za Pulezidenti Museveni.
wabula nsibambi awaga nti ye okuyingira ebyobufuzi yali ayagala kuyamba bantu be mawokota nga abasembereza enkulakulana naye ye musajja mugagga nga ku myaka gye alina okubeera waka abakyala be bamulabirire. Dennis Abugaya omukulu mu kitongole kya Buganda Land Board awera okujjayo nsibambi. Nsibambi mugagga muvundu ono omusajja alina ke yeekoleddeko ngalina amaka agatunulwa manyidwa ennyo gwe yawoza yaliko omuwandiisi wa banka ya Greenland ey'omugenzi Ali Haji Sulaimani Kigunda. Ono Media Uganda ekubye essimu Bombaka Nsibambi okubaako kyayogera ku nsonga eno wabula nga takwata. Ndowooza muwulidde olutalo oluliwo wakati wa Mpuga. Mujja kubitegeera ono gwa Online Media Uganda ninga tubajikiza asalongo lukwata muwonge asangibwa wali eri intenjeru ku stage ngochamira katosi akubeera katosi nobo funyawo taxi nobo funye batambuza bikisimabi no tudde kuja byennyanja mu kaya byennyanja ogira nti nogenda wasalongo lukwata muwonge abajja kubanga bakuyambira ddala okuba nti n'okuvunuka biziwe byobogenze n'omuwabira bambi ogenda we mu mbuga n'omuwabira ebiziwe ebyo asimanya muli amalogo simanya amajini simanya ebintu bikozesa ekintu kino asalongo lukwata ajja kukumalira naawe ogezeeko okweyagalira ddala. So abo ge gabadde agonaku n'olwayo nenge yatuga kudda n'amanji so mbeere bulungi ate mweraba.